Abakulira ebyobulamu masekati g'eggwanga bakoze ekikwekweto ku basawo abatalina biwandiiko n'amalwaliro ag'obwannannyini agatalina layisinsi. Abantu bakola si batendeke, abamu bali ku mpapula njingirire, abamu bakola amalwaliro agatalina bisaanyizo n'akamu. Ebikwekweto bino bikuliddwa mu Dr. Mbiru Michael Kayize nga kikoleddwa mitundu by'ennansana kyeba ne Ghana mu disitulikiti wa Kiso nga bakwatiddwamu abasawo abasukka 15. Twakasobola okukwatayo abantu 53. Abadde bakola nga tebalina bisaanyizo. Obedda buli ddwaliro basokako ebiro babasaba balimu balina ebiwandiiko muno okubeera layisinsi ng'obedde abatabirina nga bakwatibwa. Waliwo eddwaliro lya Zoe Medical Center lisangiddwamu omusawo ng'empola za Linza Kikyupiri kyokka nga ziraganga byasomera ku ttendekero lya Lacai School of Nursing kyokka bagenze okubeera mu kompyuta ng'omusawo ono taliyemu. Wankiraga nti ye yasomera Lacai Comprehensive School of Nursing ate ng'olaba nti alaga nti nursing assistant. Ono akwatiddwa n'atwalibwa mu mmotoka n'eddwaliro ne ligalwa. Waliwo mu bifo ebimu obwedda abasawo bulengera emmotoka ey'ebyobulamu nga basawo kakola tondeka nnyuma kyokka ekyobedde basawo okutwala eddagala n'okugalawo. Mu kikwekweto kino bakwatiddemu n'omusawo abadde addukidde mu kiyigo ng'ono abeegayirira bamusonyiwe nti tajja kuddamu kyokka ne bamugyayo ku mpaka. Amalwaliro mangi omubadde n'eddwaliro lya Hole Medical Center gaggaddwa lwa bukyafu nga lisangiddwa ebyuma bye bakozesa okulongoosa obulwadde byatalaga. Dr. Mbiru akuliddemu ekikwekweto ategeeza nti bikyagenda maaso era ng'abakwatiddwa bakunaniwe mu mbuga z'amateeka. Abakwatiddwa bonna n'abakwatiddwa bagenda mu kkooti kunaniwe emisango gy'okukola obusawo nga si batendeke. Mutyaba William yakusakidde Green ku Lwabukeede TV.